Kubanga oguyitiridde, income ejja teriiwo. Abo abateekawo emisolo, owa agriculture wali omulabyeko ng'atunoonyeza akatale ketunatundamu ebyaffe ebweru? Sikirabanga nabo. Income neebanga weeri, naye omunaku talina wonna waayinza kujja ku nsimbi nzungu zireeta wano. Obwo obutera obuyisa emiyatiga gy'ettaka ne bumutuukako, bwonna babwagala. Nokubadde gavumenti yange, naye aa. Tokkiriziganyiza nabo. Kiyitirira, kubanga twali tulabeko nezi gavumenti ezigwa ez'ebweru, naye ngaekizisuula kyekyo be banamanya, naye ngaekintu ekyo okiva bavuddemu. Kiyitiridde. Naawe ogala notunuulira nga n'omukka gwokka bwetunagussa, bajja kugubalirira. Kakati nga kwegamba tuba tussa twekwekwe. Akati assa omukka carbon dioxide bwati, ate n'amira oxygen bwati, asasule bwati. Kakati ne Uganda bwetyo bwefaananye, egambye okukola ebintu bingi, ejja kutuuka okutunulira okulaba nga n'obuliri kwosula bajja bugerekera omusolo. Gye neebase wange. Ekizibu ku kintu ekyo nkyajjukira nnyo, era mbadde mbigezaako. Owekitiibwa Bidandi Ssali ng'akyali minisita wa local government, yagirwamu emyaka egisukka mu 10, yatugamba bwati ng'atuyise nga aba gavumenti ez'ebitundu, n'agamba nti mmwe ekibalemesesa mwagala okukola ebintu byonna omulundi gumu. Musobole okusooka okutunula resources ze mulina kwe muba mubudgetingira, mugambe nti, "Ah, kino nakino nakino katukiyimirize ku mulundi guno, tukole kino nakirwa nakino, ebyo tubimale." Nti wano senga kati nga wanodda nogamba, "Ah, kino enyanja tujja kuziwooza, endagala tujja kuziwooza, ki tujja kukiwooza." Ogenda abantu obeetabisa district. Kasaija mu nsimbi zonna zaleese tatuteekeddeewo mutemwa gugula ddagala likozesebwa ku birime n'ebisolo, naye byonna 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 yabisesema n'abirekera abafere batubba bubi. Naye nga gwate okola extraction ya musolo, politics yabaleese, so si obuyivu bw'okukola kino. Gwe kyoyagala abeere ate ono akulembera gavumenti n'amwapointinga, ye ng'alowooza nti obuyivu bwe bujja okumuyamba. Nedda. Naye nze njagala nkugamba, twafuna abantu abatalina mwoyo gwa bannaawe. Mitima gyabwe gya nsolo. Nsolo. Anti gwe baleetera n'aleeta bonna be bamu bafaanagana, ate kuliko ava mu ggulu. Bonna banoonya kalulu ne bajjaawo ne batuyiirawo bannabyabufuzi aba Abalina emitima egy'ensolo, abatalumirwa bantu be bantu baabwe. Ye buli kyakutteko ayagala kiki. Njagala minisita akwata ku byobulimi n'obulunzi n'obuvubi bw'ebyennyanja ateeketeeke mu planning yaabwe bajeti eneddako, ateekemu component ey'okuleetera abalimi n'abalunzi n'ebyennyanja. Gutolaba mukyala gulo bakwata bavuba baleeta bavubisa obuti. Lwaki toleeta butuufu? Abange abaana mubatwale basome nga tozimbye masomero. Buli omwana amusomeseza mu muti gwa waka. Kaakati kubikwata ku musolo, tunyigirize Sempijja ateeke bajeti. Ono minisita wenzige. Ateeke bajeti eneereeta ebintu ebyo. Mikwano gyaffe bana Flash Light Channel Uganda, twebaza Omukama olw'obulamu bwatuwadde. Twebaza nnyo nti ffenna tukyali balamu newankubadde tuba tukyali mu kiyongobero ky'okufiirwa omugenzi Archbishop Lwanga. Ate ye wiiki emu gye tubaddemu nga tulaba amazaalibwa g'Omutanda. Hey, yogayoga munnange, birthday zaffe zo tebazicelebratinga, naye ey'Omutanda bagicelebrating. Oba ginange yange tandika okugiranga. Tebagigaana. Tebagigaana, mujja kujja. Kubanga tulina okujja okukusanyukirako eh. N'okukakasa okubeerawo okwo n'okwebaza Katonda okukuteekawo ate n'okukuuma okutuusa akadde ako. Eh, tujja kutandika n'abannaffe abalina ezaabwe nga ennaku z'omwezi 24 guno. Oyo mutabani wa Gita Ssennoga kale eye ennaku z'omwezi 24 abanaakuyita tujja kulya. Kale kakati n'olwensonga ezo mikwano gyaffe na twatumiddeko nyuma yabimale okutwagala wetuli n'omukulu Haji Timese omu yekka bw'ati yasigalira mu nsi yaffe Uganda. Twebaza Omukama olw'ekirabo eky'obulamu kyawadde Haji nga ndi mulamu, newankubadde bamukangakanga nti bajja muwa kato, bajja kumutta, eh, naye Haji ewaali. Ffe baani bannaffe abakyali ne Haji banoonya information okuva naye ffe tuli naye. Ate baza Haji, Haji obbi wange twasomanga naye. Temumbuuza nze lwaki nze ndi muto ate nga mukulu. Eh, n'abakulu nabo basoma. Kaakati naffe abato twasomanga n'abakulu wa ku university eyawa Bugema mwaka ki mugugolinge mu Uganda find out. Tetujja ba buli kintu. Kaakati Haji okumanga Omukama mulungi, ebiri mu Uganda byo byewunyisa. Oba ku myaka gyammwe bino byaliwo, bongeza emisolo ku buli kintu, naye ate bongeza batya emisolo ate nga season gye tulimu abantu tebakola? Beetaaga abantu batandike okubba obubbi. Ya Rabbi, gavumenti yaffe eri kuki? Kaakati ekizibu ku kintu ekyo nkyajjukira nnyo era mbadde mbigezaako. Owekitiibwa Bidandi Ssali ng'akyali minisita wa local government, yagirwamu emyaka egisukka mu 10, yatugamba bw'ati ng'atuyise ng'abazi gavumenti ez'ebitundu, n'agamba nti mmwe ekibalemesesa mwagala okukola ebintu byonna omulundi gumu, musobole okusooka okutunula resources ze mulina kwe muba mubudgetingira, mugambe nti ah, kino nakino nakino katukiyimirize ku mulundi guno, tukole kino nakirwa nakino, ebyo tubimale. Era mujja kisisinkagana nga buli kyemusimbyeko engalo kiggwa, naye waliwo buno obusente n'obuyiwa wali ogenda okukkananga kugamba obadde ng'akola butokeni fi mu bitongole ebyo bw'owaayo. Kaakati ne Uganda bwetyo bwefaananye, egambye okukola ebintu bingi, ejja kutuuka okutunulira okulaba nga n'obuliri kwosula bajja bugerekera omusolo. Gyenebase wange kubanga oguyitiridde, income ejja teriiwo. Abo abateekawo emisolo owa agriculture wali omulabyeko ng'atunoonyeza akatale ketunatundamu ebyaffe ebweru? Sikirabanga nabo. Ffe tugijjewa? Wano njagala nkulage, tulina enanansi mpitirivu, amapaapaali agawooma agalina sukaali, ebikajjo ebirungi, emboga ezirina eddekende, doodo. Abantu bali baagala enva eza greens, tebazigira ki? Wano twalibadde nga ffe baweereza b'omugga. Tulina wano omuddo ogw'ensolo. Abantu bali badde balimu omuddo ogw'ensolo, nagusalamu ne baguweereza mawanga ngaaga gabawalabu agali malungu. Inkamu neebanga weeri, naye omunaku talina wonna waayinza kujja ku nsimbi nzungu zireeta wano. Obwo obutono obuyise emyatiga gy'ettaka ne bumutuukako bwonna babwagala. Newakubadde gavumenti yange, naye aa Tokkiriziganyiza nabo? Kiyitirira, kubanga twali tulabeko nezi gavumenti ezigwa ez'ebweru, naye ng'ekizisuula kyekyo. Tulabeko neya gundi eno eya Egypt neya South Sudan, oba zezo signs ezimu kwezo eziraga nti ekintu kigenda. Be banamanya, naye ng'ekintu ekyo Okiva bavuddemu. Kiyitiridde. Naawe ogala n'otunuulira nga n'omukka gwokka bwe tunaagussa bajja kugubalirira. Kakati nga kwegamba tuba tussa twekwekwe. Akati assa omukka carbon dioxide bwati, ate n'amira oxygen bwati, asasule bwati. Nga oxygen bo bagijjawa? Hmm? Bino bya Katonda yatuwa bya bwereere. Ebintu tebajja kukulakulanya ggwanga mulundi lunaku lumu lifaanane n'Amerika ne Buyindi. So Hajja, kitegeeza bano abantu bano kyebaliko beetaaga bakunganye omusolo omungi basasule ku mabanja gaabwe ge balidde, ffe nga tetuliimu. Ate gebalidde nga bagaliridde baki? Ate Hajja, emisolo gyonna gye batutaddeko ffe tugisasule, gimu twali tukombyeko. Kati kanko kyokulabirako, oluguudo lwa Northern Bypass mu nsi yonna, olwa Uganda lwe lukyasinze okukozesebwa nga luli expensive mu nsi yonna. Anti sikulukozesa kubanga ezimu baali batuwadde enguudo nnya, ng'ebbiri zireeta ziraga eno, n'ebbiri ziraga eno, ne bakola lumu nga muyisinganya muti. Kwegamba ebbiri Badona ne bakayana nga bazze nti aa, ekyo si kyetwasasulira, muluzzeemu. Era kyobutulaba nga ate baddako layini eyokubiri. Bali kwegamba esente zava mu World Bank, ebbiri zireeta eno, n'ebbiri zitwala zitwala eri. Ze kati bo ne bazibba bano abamafia betulina wano. Olwamala okuzibba, bagere balesa emisolo tusobole okusasulira esente zaabwe ze balidde, ffe nga tetuli nayo. Kati agima kyendowooza mwabamera ekirevu ekyamaanyi kaba bagenda bagerekera mmeka? Bebanaamanya. Temuja. Era Kasayija yanaamanya. Bw'abanga atunula nga ebunyolo gyeziri, eyasolooze. Naye Matia Kasaija, olowooza ani amuwa ku magezi? Batule mu kasenge ne babirowoozaako, oba just it's one night when they woke up around and now they have to check themselves to kulaba okukola decisions ezo? Otu kwegamba weebuuza nga yeebuuza ebikwata mu ggulu n'okoma. Kati nkubuuziza ebikwata mu ggulu. N'okoma. Nawe tomanyi lwaki balowooza, lwaki beeyisa nga bwe beeyisa? Nze njagala kutunulira nange gavumenti nali ngikulembeddeko nengiraba, kubanga bw'obanga oyagala okumanya ova ku kino ekitono n'olyoka ogenda ku kinene. Ate naje nekitwewunyisa. Naye na wano nti wano senga kati nga wanodda nogamba, ah, kino enyanja tujja kuziwooza, endagala tujja kuziwooza, ki tujja kukiwooza. Ogenda abantu obeetabisa disitulikiti, naye ngaate gwe tolina kyogizeki. Kasaija mu nsimbi zonna zaleese tatuteekeddeewo mutemwa gugula ddagala likozesebwa ku birime n'ebisolo. Bantu bazi. Olaba abayiiya bano abafere ne batuleetera ebintu ntu ebitalina todyanana. President yakaliramu kati, "Lino ddagala ki?" N'ofuuyira enkwa neyenkana kibo ng'egejja bugezi. Eh, bwe bafuuyira enkwa zigejja bugezi. Zigejja bugezi mu kifo ky'okufa. So amakulu gakyo n'abantu babbi, bafeere, bazibu. Kubanga baali gaakati minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi n'obuvubi yatubadde yetuleetera eddagala ery'enkwa, ery'ebinyonyi, ery'ebisolo mu ndwadde zonna, okugema gula akaluswa gwawo. Baleeta bidagala biri fake. Naye ate bantu bali mu gavumenti yammwe. Anti kyeŋŋamba action against them. Kyeŋŋamba ne president bw'abanga alowooza, alowooze kakati wali twalinanga cooperatives, nga mu cooperatives gye okusanga buli kyonna ekyetagisa nkumbi, buli obuwalula bukola butya, bomba zifuuyira, ebiri ku standard yennyini. Naye byonna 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 yabisesema n'abirekera abafere batubba bupi, naye nga gwate okola extraction ya musolo. Nalaba wano gundi wano ku myoleso nga baleeta obuuma obufukirira. Naye nga waliwo akakuba mayiro namba amazzi abukyalina abo, neŋamba kino buno gavumenti yandibuleese nebuwola abalimi. Noyimirira wano nofuka ennimiro entale eri nopointinga. Yes, era walira bingi, ebijanjalo tebiggwawo, kasooli taggwawo, Naye ekyo tetekayo mukono gwa kudduukirira, naye ereeta mukono gwa kunuuna. Waliwo ebyo gavumenti byalikoze neyanguyiriza abalimi nti biibyo mujje mbyewole. Twagala analima esamba bweti, twala kino, analima bweti, twala kino. Olwo ne bwetubanga tukwataganye naki n'obutale obwebweru, buli kadde ekyokutundayo kibawo ekiri. Haji, tolowooza nti gavumenti eno gyokulembeddeko ate gyokyalimu nti eyina abantu abasoma, naye nga bye basoma si bye bakola? Nodda office eya Minister of Animal Husbandry ng'erimu omuntu ekituufu yasoma education, ng'alina okubeera teacher of English, naye n'afuuka minisita mu eyo office, ne tuva okwononeka kwa system eno. Kakati atulaba naffe abali wano twetaaga tuyambe. Haji, ffe eddoboozi ly'abo abantu abatasobola kuwabula gavumenti. Omanyi Haji, gweyagamba nti ata akyawa okubuulirirwa, akyawa n'okumanya. Nikagwayo katya? Nti n'obwongo bwe saasaa bulinga bwa nsolo. Wenjagala okubuulizaawo, olowooza abantu bano abatufuga balina obwongo bw'abantu? Do they have the feeling of these people abali tortured mu kubakyajiga zino sente? Si be bano, obwongo bwabwe si bwa nsolo? Nebuuza. Kaakati ekikulu ekibeeramu ekyo, fe Qur'ani etugamba nti Katonda bw'anaaba anaatera okuzikiriza ensi, agenda kusooka kukuulamu bamanyi. Nga bavaamu. Bavu nga batta nga abamalamu. Kaakati ebigwengeregwengere nebisigala byokka. Kaakati ate olwo weebuuze, kyalirabula munne yaani? Nga talinawo. Kaakati abo gwe bogamba baasoma, ii baasoma, naye ebyo okusoma kwe baasoma si kwe kwabaleeta wano. Oyogedde ekigambo ekikulu nti politics yabaleese, so si obuyivu bw'okukola kino gwe kyoyagala abeere. Ate ono akulembera gavumenti n'amwapointinga, ye ng'alowooza nti obuyivu bwe bujja okumuyamba. Nedda, bajjajjaffe baalima, baalinga bamala kusoma ate nga ne basortinga out ebiriibwa n'ebitaliibwa. Muzungu yamutusortingira? Babuuze. Esanga twabirondamu dda. Ekyo tolubako, ojja kufa. Kino togiraba oti kijja kukola bwe kiti, kino tokiraba oti kijja kukola bwe kiti, kino era ti muwe anywe ku mululuuza, omusujja gujja kuwona, bwe bityo. Naye nze njagala nkugamba, twafuna abantu abatalina mwoyo gwa bannaawe. Mitima gyabwe gya nsolo. Nsolo. Ajo akantu koyogedde nolyoka ogamba nti ensi bweba enaatera okuzikirira, Naye akati gogamba ejjamu abantu ab'amagezi. Ate kakati oyo olowooza waali mulamu? Kakati agirengera ensi erimu abantu emirundi ena. Tulinamu abasookera ddala ab'emyoyo, be banaddiini, tulinamu ba politicians, tulinamu ba economicians n'aba environmentalism mwe bagwa, ne ba social aspects mwe bagwa. Okimanyi nti nno essaawa zino ab'emyoyo bagenda bagwamu mu nsi yaffe? Bagenda gwamu. Olwo Ya ba environmentalist singa obaleese, abatemye ebibiro bimalawo baki? Be bennyini nnyini. Bebyo bennyini bennyini abasenze mu ntobazi zigwemu amazzi, mwe muva gundi evaporation egenda waggulu nekola condensation, nekola ebire, enkuba neddamu negira kyetuyita rain cycle. But everything is deteriorated. Okukeera enkya nga lutobazi enyu olwaliro babala nti ku Lwakutaano ebintu babiwawo ku Lwokuna empolampola, ku Lwokutaano ne batandika okuzimba, Lwamukaaga, Sande, ogenda okula ku Sabiiti nga enyumba eri waggulu. Nwebuuza. Nogamba, yi, ate eno yameze ddi? Beba abayivu botunuulira, era bwejja okutta ensi. Naga nti ekyama bwe kiriba kijja, omuddu yali ekyereetera, baweesa ebyokulwanyisa nga tobiraba. Kakati aje olowooza bano oma ekigambo emiso kintu kikulu nnyo. Olowooza basinziridde ku ki? Byebyo ebiruma ensi yaffe Uganda. Nekwegamba balinamu obwongo buno obulowooza, okujjako nti emitima gyabwe gya nsolo. Balinamu obwongo obulowooza nti no banyigiriza ono omuntu ono owa wansi, ate nga yasinga okusasula ebintu bino. Weewaawo ffenna ffe ab'amaofiisi tukola, yesigaanye, naye ate omusolo guva ku muntu oli owa wansi, ebirime gwonna. Gwe gusinga ogw'ebbeeyi. Kasita oyogera ku musolo, eh? Gusibira ku alima, kubanga talina buddukiro. Naye nze kyekugambye, Kasayija atuteekerewo bajeti ereeta ebinayamba abalimi ab'eggwanga, tabalekera basuubuzi. Ye bwagenda e China, ebyebbeeyi ntono, byagira ki, akantu kafuuwa amazzi ennaku 3 nga kafudde dda, dola zo zasasuddeyo. Olwo tufunyemu ki? Teri. Yaleete gavumenti ku gavumenti ebireete, etukolere mukinga cooperative zino bazitaddewo, tugende wali mu dduuka wano w'obulenzi, wali eruweero, ebombo, Nakasongola, wa abantu ng'abigulira awo, era bayambe okuteekawo subsidiary, bayiduukirire omuwendo omutuufu nti jangu weewole n'alima ebijanjalo emirundi, kubanga mba siiriko season. Bwe nkuulamu bino ng'ate nkabala, nga nteekamu kigimusa, nga nfukirira, ng'ate nsimba birala. Ii. Akyogere ekyo kituufu. Kakati Haji, bannayuganda tukole tutya? Okay, kambuze kwaki Haji, do you believe in opposition leaders? Oh, no, do you believe in opposition people? Ne opposition bebamu, buli omu abeera opposition ng'ali eno. Sooka olabe oli bw'abanga munaku, abuulira enjiri n'akuuka bukuusi. Bw'amala okugaggawala, Wangi? Wah! Nga mulala. Haji, otegeeza? Yakugamba n'okugamba nti njagala emisa gyoyagala eyo, eyo ya 2000. Ii. Ekiweebwayo kya 10 ka miliyoni n'abaataano baleete. Beba abasumba baffe tulina ennaku zino. Haji, kikyotegeeza? Njagala nkubuulire, omuyala yamanya Katonda, naye omukufu wa? Kati aba mwagaza ki ng'alina? Naye kiba kibi, olina okujjukira gyojja akaseera. Naye ekyo kijja luvannyuma ng'ate amaze kugwa, n'alyoka addamu n'alaajana, naye nga mu butuufu Barakallahu fik. Aba gavumenti tedduukiridde munaku waayo owa wansi. Nasanga eyo muwakyato nga omusajja kasooli we eka 10 nga zitandise okuwongobera, zengedde ebikoola kubula kwa nkuba, naye olwokuba alina ekisenyi, singa nga yasima wali ekidiba, amazzi ge ne gabeera awo, yatadde obuteesi kuuma ne kakuba kasooli n'akula n'agira ki? N'abala. N'abala. Era bwabikola abantu bajja kubeera ngaemmotoka bazeewola. Lwaki tebakoppa kwabo? Naga nti sasula esente bwe ziti, iyo genda okole, naye kaadi esigadde wano. Ii. Lwaki obikola kwabo? Ebijanjalo bya myezi 3, kasooli wa myezi 4, nyinza okusimba emirundi emeka? 3 mu mwaka. Lwaki sasula sente zo? Ate era nga omunoonyereza nakaki n'akatale, naawe olwotunula nga ne gavumenti naye etaddemu omukono gwayo ekitaliiwo. Haji, okwongeza okwo omusolo kyota budget hearing mu parliament ya Uganda kikolebwako oba kijjanga as an order? Anti gwe baleetera n'aleeta, bonna be bamu bafaanagana, ate kuliko ava mu ggulu. Bonna banoonya kalulu ne bajjaawo ne batuyirawo bannabyabufuzi aba. Abalina emitima egy'ensolo. Abatalumirwa bantu be bantu baabwe. Ye buli kyakutteko ayagala kiki. Haji, bitukwasa ennaku, naye nga ekyokola tetulina. Naye ffe tujja kukola ekyokusomesa. The procedures and the modalities on how things should be done. Kati mu kino tetukola generalization. Njagala minisita akwata ku byobulimi n'obulunzi n'obuvubi bw'ebyennyanja ateeketeeke mu planning yaabwe bajeti eneddako, ateekemu component ey'okuleetera abalimi n'abalunzi n'ebyennyanja. Gutolaba mukyala gwe bakwata bavuba baleeta bavubisa obuti, lwaki toleeta butuufu? Balina okuleeta obuti babuleete kati, naye nga kati gwe oyagala butuufu ate tobuleese. Nkufuna ate Haji, ate nga bonna buyita ku boda yemu. Yemu, ne babujjako n'emisolo. Obufu tulaba katemba abeeraawo, esente zo zigenze, bakusibye, okoze otya n'amaaso bagabizaamu gwe. Kati gavumenti egambe edduuka liri gindi eritunda obutimba obutuufu, naye bwe tukusisinkagana n'akatimba akakyamu tujja kukusiba emyaka 10 kigwe, kubanga gwe muleba mulabe. Naye nekyo nekikulema n'obutimba n'otubuleetera abavubi bo, amaato negaddooko negayingirira abantu. Abange abaana mubatwale basome nga tozimbye masomero. Buli omwana amusomeseza mu muti gwa waka. Gwe tozimbye essomero. Ne Haji, ekigambo ky'emisolo nange kinkwatako nnyo, kubanga kati nze neewuunya. Ye Haji, badde okimanyi nti waddwaliro lyayidde? Naye byonna biba byakukusa, togamba nti byayidde buggi. Abalala balyazaamanyagana nga babbiŋŋana, oli n'atundako byatunze n'alyazaamanya naga nti ebisigadde nja bizikiriza. Nze mbadde ndowooza nti vaccination eno gye baleese bayinza nga tugaba bannanka akati eddagala lyayidde, tewagenda bagemesa. Kwegamba gavumenti, Haji, nange ndi muntu ose nvaako mu mbeera. Gavumenti ya Uganda eno ng'etulitambuza kannaginagi. Kaakati gavumenti kintu kigazi. Tunuulira aba buli sector gy'oba otunuulira, sector pa sector, lwojja okutuuka gy'ogenda. Naye bw'ona otunuulira gavumenti, olwo oba otunuulire muwumbo gwa mmere y'amatooke, kubanga tokyayinza gana nti guno omunwe gundi, naye lumonde asigala nga yeetengeredde, otoolawo gumu era bagamba nti lumonde mwami, olondako gw'oyagala. Anag Haji, Katonda yakuwa obwongo. Kaakati kubikwata ku musolo, tunyigirize Sempijja ateeke bajeti. Ono minisita wenzige. Ateeke bajeti eneereeta ebintu ebyo, ataase ab'ennyanja okubaleetera obutimba obutuufu. Okwogera same point nti abali mu system benkanankana bali be batwalidde report. Kakati Sempijja ku bwongo nanti minisita, so minisita Sempijja, tonaba kulaba nti nno abantu Uganda bali mu buzibu? Nkugambye, atunuulire amagye ge bateeka ku nnyanja, amaato ge bavuga banyumirwa kukwata, oba remedy bagikole baleete obutimba obutuufu. Oba oluusi tomanyi yabateekayo. Tulabawo. Kyekimu awo njagala opposition leaders nti kugamba tukwatagane, tuwabulangane ekituufu n'ekikyamu, naye ati gavumenti eriwo tekkiriziganye nabo opposition leaders. Ekintu ekyo, Haji, kibi nnyo, tukibuvinire. Nze nkugambye, gwojjawo negwozaawo yaani. Era nali wano juzi nebaga nti njagala okukolagako be baali bawandiisa abo. Bazitanga kaadi oba bendera. Bano abo. Abo benyini abo babanga zikaadi. Kandi eyokwesimbawo oba bamuwa bendera? Kaadi ne bagita flag luvannyuma. Kaakati eyo bagamba nti ekintu kyabwereere, naye abantu tebatuka ku 50,000 nga bagula flag. Oyo ajja nagamba nti taali enguzi atakubbe. Amalako jayizize zeyateekayo. Ozanyira nsi. Haji oluusi nange binsobera nengamba bakikye tuliko kino. Oyo bw'abanga atandikiddeyo okukuwa fulaga nga akuliddeko obukadde 5, 3, 2. Omusuubira otya okumuteeka awo? Gwe natabanga kikukunuuna, wali olaba ekikosi kisasula nannyini musaayi. Kinuuna bunuunu. Bye bino bye tulina mu gavumenti. Ebyo biku. Be Matia Kasaija. Biku, anti nze nkugambye, gwe ng'osolooza ssente buli wamu n'omukka ogusolooze. Naye nga mu bajeti yo tokozeeyo kyonna kiyamba mulimi. Yagula eddagala effu, yakola atya ate gw'oseera, gw'obba, gwo. Awo empuliza- Nze wentunuulirira wano. Mu gavumenti ezibaddewo ez'abazungu nze nkugambe twaziraba. Nga baleeta ebintu ebyo, mugenda mu maduuka g'abalimi. Gy'ogula ebbomba, gy'ogula eddagala, gy'ojja ensigo, buli kimu awo. Naye babirekera basuubuzi busuubuzi. Ye n'agenda e China, n'akuleetera akabomba, kafuuwa mu lumu ne kafa. Eri teyakagirayo bwereere, yakagyayo ku ddoola. Olaba balinga abasuula ddoola zaffe mu ttooyi. N'olwensonga eyo Matia Kasaija tukwegayiridde wallahi. Lowooza ku muntu wa wansi. Laga nga gy'onoggya essente osaseeyo.